Buli mwaka gavumenti ebeerako abakozi beewandiisa okusikira abo ababeera bagenda okuwummula, abaafa, abaalekulira wamu n'abo abakola emirimu gyabwe nga ddibengalye. Kyokka abakulembeze abamu gavumenti ez’ebitundu babadde bakola byabwe ng'enjogera bw'eri ey'ennaku zino era ne batuuka n'okuwandiisa abakozi abagenda okubakwatira ensawo zaabwe oba minvuuli nga bali mu kasana. Kino kye kimu ku ebyo ebinokoddwayo nti bifiirizza eggwanga obutitimpe bw'ensimbi kubanga abakozi abawandiikibwa mu nteekateeka eno babeera tebeetaagisa. Omuteesiteesi omukulu mu Minisitule y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga era nga yakulira eggwanika lya gavumenti Ramadthan Ggoobi ategeezezza nti abawandiika abakozi okuweereza gavumenti balina okugoberera emitendera egyateekebwawo Minisitule evunaanyizibwa ku bakozi ba gavumenti. Teriyo omuntu yenna mu Uganda alina kugamba muntu mulala yenna mbu talina musaala gwe. Oyo abeera nga eitha yamuwandiisa nga talina lukusa okuva ewa Ministry ya Public Service oba nga ye kennyini yakwesa omusaala gwe. So ekintu ekyo kye twagala okulaba nti tumalawo buli mukozi yenna owa government alina kuwandiisibwa nga public service emaze okukiryalinga. Kino kye kiwaliriza Ministry evunaanyizibwa ku by'ensimbi n'okuteekerateekera eggwanga okusinkana abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu okusobola okulaba nga bakola bulungi emirimu gyabwe. Ggoobi yategeezezza nti abakulembeze bano balina abakozi be batamanyi muwendo era ebiseera ebisinga babeera batebereza butebereza nga kino gavumenti oluusi esasula n'ab'empewo. Wagamba olukalala lw'abakozi ba gavumenti si lulambulukufu bulungi. So twagala obwerufu obwo buveeyo bulungi era nga gavumenti tugenda kukola okunoonyereza, abazungu bakiyita auditing, bagende bakebere olukalala lwa gavumenti abakozi ki abaliko era basasulwa batya. Tukakase nti ennamba y'abakozi yo tugimanyi bulungi abakozi ba gavumenti ne sente ze basasulwa, kubanga ati waliwo gapu eyo nti ministry ezirina okumanya abakozi bameka betulina era basasulwa sente meka, tebalina concrete number buli omu ateebereza. Mu kiseera kino wabadde okukerewa mu katono mu kuwaayo ensimbi ezirina okumaliriza eby'enteekateeka ya gavumenti ez'ebitundu. Ggoobi agambye nti baamaze dda okuweereza ssente ezisembayo era nga kati beetegekera mbalirira ya 2022-2023. Wakyaliwo okusomozebwa ku gavumenti ez'ebitundu naddala ebitundu ebimu ebyali munisipaali nga kati byafuuka bibuga olw'ensimbi entono ezibaweebwa kyokka nga byetaagisa ogenda maaso n'okwekenneenya. Yes, cities zaateekebwawo era tuzisupportinze ezisinga kaakati bw'ogendamu oziraba nti enguudo, amazzi, masannyalaze ebigenze biimprovinga. Naye baagambye nti ebitundutundu bya cities zaabwe binene okusinga ku districts ate ezaasigaza sente. So wajja kubaawo meeting. Abamu ku bakulembeze omubadde bammeeya b'ebibuga ba ssentebe ssaako n'abakulira enzirukanya y'emirimu mu gavumenti ez'ebitundu batuwadde endowooza yaabwe ku nsonga ey'okuwandiika abakozi mu bukyamu. Ekyo nno kitutaddemu okutya okw'amaanyi kuba minisita bw'abadde ayogera ku nsonga eno agambye nti tewali ssente genda kweyongerako. Essente ezikoze mu mwaka 2022-2023 bajeti yemu yegenda okukola 2023-2024. Naye newankubadde gavumenti act egamba nti municipal council zinaabanga ne tractor ezaazo ezikola amakubo road maintenance ewange mityana tetulina tractor n'emu. Olukiiko luno olugenda okulungula ennaku ebbiri bagenda kubanga bavaayo n'eddagala eriyinza okutereeza ebyo ate ebibasoomooza. Chris Malimu Semakola ku lwa CTV enjuba egoloobye.